Oba olaba, ah, ntunulira nnyo abantu. Naga Mwami Lugonvu gyebaleko nti kale kakati nze njagala okugula ettaka, naye saagala kutandikira ku butaka obwo butonotono, njagala wakiri eka. Oyagala eka. Wensobola okulimira n'okulundira. Ekirooto kye kirungi, naye nze ndowooza nti omuntu, bano abantu babiri be bandiguze, be banditandikidde eyo. Ku eka ne half acre. Babiri oba half acre oba eka, eka 2, biki biki ebyo bwe bityo. Asooka nga gwe munnange oyinza okuba nga wadde okyapangisa naye nga wakikuba, abo gye bali. Wadde apangisa naye nga sente azikola ki? Nga azitowa, nga nzitowa. Ng'azitowa. Owookubiri yoyo ng'aguzeeyo ka 50 ku 50 ke, ka 50 ku 100 ke, ka 100 ku 100 ke, ka half acre, naga kati buno obutono mbuguze, njagala ki? Kineneko. Njagala kinene. Era ŋŋamba omuntu nti bw'oba olina obusobozi, tolina kikuguza buwungiwungi, gula ekintu ekiki ekinene. N'omulala nega nti bw'obanga oguze nnyo zino plots 50 ku 100, 50 ku 50, 100 ku 100, kati lowoozaako okufuluma mu bitundu ebyo, ogendeko eyo ogule ku bi eka, wadde olabanga kyalo ewala ddala, ogule ku bi eka. Sente ezibadde zikugulira 100 ku 100 ku bukadde nga 30 oba 40, tandika ozinoonyaamu ku eka. Mu bitundu mwoguze 100 ku 100 si mwojja okufuna eka, naye genda eyo gyekola ki? Gyeri. Gyeri, naye ogifune, kubanga buno obufunyeeko. Naye nze Kati nze atandika. Atandika, nze gamba nti bw'otunula nyenya mu ttanka. Ndi mugiwuya kati. Bw'okebera ng'otufuta tw'olina tukugulira eka, gigule. Sigisobola. Bw'okebera nga togisobola, ng'osobola half acre, gula half acre. Naye Bw'owulira nga ne half acre togisobola, gula 100 ku 100. 100 ku 100 bw'oba nga togisobola, noonya 50 ku 100 yo gigule. Onfuna? Eh, bweba egaanye. 50 ku 100 bw'egaana, noonya 50 ku 50 ogigule. Ate bwe mpulira nga naye egaanye. 50 ku 50 bw'egaana, kino nkigamba omuntu akigamba, ettaka nze mba nalya byapa lwendirina, naye nkigamba olw'okuba nti ntera kuba nalya byapa, nandigambye nti togula ttaka tono. Nedda. 50 ku 100 bw'egaana, Yegaanye. gula 50 ku 50. 50 ku 50 bw'egaana, ng'olina w'osobola okukiiyiriza wadde ka 25 ku 50 nga kakujja mu muzigo, nga kawa abaana bo address, wa abaana ba address, kubanga nze nange akigamba onaatandikira awo ku ataano, ku 25 ku 50, n'ogula 50 ku 100 ey'ekyapa. Naye nga nvudde mu muzigo. Okusinga okulinda okufuna ezigula 50 ku 100 ey'ekyapa ne zikubula, neze walina ezaalisobola okugula 25 ku 50 nazo nga tozikola ki. Bwe bwogera ku makya nolaba nga Lugonvu ettaka lyalina lya bukadde 10, tozisobola, naye waliwo alina akapoloti ka bukadde 300, ng'olaba osobola okuteekamu rooms zo bbiri ssatu n'okwata abaana n'obajja mu muzigo. Bambi nkolera ekyo. Oyinza okulowooza nti okikoledde Lugonvu, naye okikoledde abaana bo. Muganda nge, njagala okukugamba, nze abigamba, akapoloti omuli akayumba kange kakyapa, naye saatandikira ku kyapa. Kyali Natandikira kwana kwana, kitya? 40 ku 45. Kewasobola Kati ngaettaano okubiriza essaawa. Ettaano olina ozisala zikuwa ekkubo. Hey, ate olusigadde. Natandikira awo. Omanye okukuguza poloti ne balekayo ekkubo lya fuuti 5, ne bagamba oli nti ojja kulekayo fuuti 5 ez'ekkubo. No, nono ne ttaano. bamugamba nti ojja kulekayo fuuti 5 ez'ekkubo. 10. Era byebitundu mwogenda mwoyita n'osanga nga amakubo gali gatyo, ne yayingira ono n'agira. N'afuluma. Olina wootuuka ng'ekyemmanga eri emmotoka eyitayo, naye ng'ate eno wooyita okutuuka emmotoka weeyita, wo toyisobola kuyitawo nga wowa booda. Omwana n'ayiwa omusenyu waggulu ne mugusomba na wirubaalo. Ebyo byonna biva ku ki? Bwe bupoloti bwa 25 ku 50 si bubi, butuwa entandikwa. Ate njagala okugamba kino, okimanyi nti Essanyu lye nafuna nga nnyingira akayumba kange ako akaali e Buddo. Experience sooka ogigire. Essanyu lye nafuna. Va mu kuyingira. Ate nkugamba nti otandise oyiwa matiriyo. Olina kano kotera ogira. Mukama njagala kugamba ekintu kino kati gano ge mazima ge mbagamba. Omuntu alina obusobozi obuyiwa sino truck y'omusenyu. Tosobola kufuna experience y'emu essanyu lyerimu n'omuntu ayiwa ka elf ne bakazimbisa ne kaggwawo. Kakaba katya buli vansi? Nga wooli n'oyimirira ngunoza gaweze. Nga galinga agataweze. Nti mukama wange gaweze. Omuntu azimbisa 99 n'azimba ekizimbe kya bisenge 6 tasobola kufuna ssanyu lyerimu n'omuntu asitudde akayumba ke ka bisenge 2 n'ekinaabiro. Omanyi lwaki? Nalaba dda. Oli yalaba dda. Ono nze gambye okuyingira anti nze nakayingirira ku kikokoto. Kati nze nkuwa experience y'omwana oyo. Asitudde akayumba ke regardless kali ludda wa, akutteyo omukwano gw'omu. Oba babiri. Asenguse naye. Bafumbyeyo awo akamere. Bamaze okupanga ebintu. Bino tunaabipanga enkya. Balidde akamere kaabwe. Tutera kusenguka lwa 6. Oba 5. Lwaki 5? Osenguka 5. Ku 6 opanga ebintu. Ku Sande owummulemu. Ku Mande ogenda okole. Ngovawo. N'ezo ennaku okusenguka 5 kikuyamba nti okutegeera wano wenva entambula ebeera etya. Oli mupya mu kitundu. Obaza. Ne bagamba kati wali bw'ati. Kati ate bw'ojja ku Sande ogenda kubonaabona kubanga enkeera Mande tomanyi budde bwa takisi. Waliwo eyalutwamu etwala ab'omu katale olina kulinnya eyo oba oyagala okukeera. Olina oyiga ennyanja. Olina okuyiga ennyanja nga bukyali. Naye kino ekintu kye nkugamba era nkubiriza omwana yenna ali eyo. Nga ssente ezigula ekinene zikyakubuze, noonya kw'ofundiriza. Kiri nnuma era kiriruma ensi yonna naawe kiri kuluma okubanga ekinene tewakifuna n'akatono tewakafuna. Anti olina ewantu we weetaaga ng'amazima weetaaga ekintu kimu. Bino eby'okugamba nti weetaaga okuzimba, alaba awantu waazimbye tasobola kussaawo wadde mukolo gwa birthday, tasobola kugussaawo ate ow'omuzigo. Ate birthday abazikuliza mizigo. Nze okuzimba mbeera mu muzigo ojja kufiiramu. Singa emirimu mwenna gisaanawo, agenda tuula mu kayumba ke. Gwe muzigo bagenda kukuba ojja kudda mu kyalo. Kaakati ebintu ebyo nkulaga nti bw'omala okukateekawo awo ng'okanyumirwamu ng'oga naye ekituufu nkanyumirwa naye ekituufu mpita mu okusoomozebwa okwo okukalimu kulabe ng'okayina. Kiringo gambuze sijja kugula mmotoka paka nga nfunye ezigula Range Rover. Omanyi buno bugundi buwishi busipasio spasio bukuba nnyo. Njagala okawulire nga kakuba ng'okayina. Obumpi bwako buwulire ng'okayina kakuwaliriza okugula kawundo. Ow'emmere embi terumya njala. Ng'ogirina. Muwogo bannange muwogo taliika. Ng'olina ezigula ettooke. Kati kye kino tokeera kumanya naga nti ky'olina okukola ku myaka 4 osula otya mu fuuti 2 ku 2 muganda wange. Muganda wange. Ekyo ekintu ky'oli mu kwogera kyefaanaanyirizaako omuntu okeera ku makya naga nti abantu butalumirwa bulamu bwabwe. Olina okukeera ku makya n'onywa ekikopo ky'amata n'olirako eggi. Olugira nga batusiriwalirako mbu nalwadde lwadde balya bubi. Olonyonyola bya bulamu. Olonyonyola bya bulamu. Ekimulemesa okulya eggi n'ekikopo ky'amata sindi takikola ki takyagala naye takirina. Epesa walisibye otya? Bye byetuliko. Kakati sindi takikola ki? Sindi takyagala naye takirina. Nze kyenva nkugamba nti obutalumwa njala bw'oba ng'olina obusobozi obufuna ekikopo kya caayi n'oteekamu kalutunku bw'oba nga tolina za sukaali. Bw'obanga bw'osobodde. Si sukaali gulu, sukaali w'amagye, sukaali w'abajaasi, suga ya jesi. Bw'oba ng'osobodde ekyo kitandike. Ogambe nti bukaawa ng'obunyweddeko, odde ku sukaali. Ogambe nti kyayi omukalu tanyweka, odde ku tuta. Ninnya level olwo. Ogambe nti amata ago bannange galwaza, Gano amafumbo ag'ente. bagateekamu amazzi, odde ku gali packed. Ogamba agali packed gafa mangu, odde ggwe obuwunga. Naye tosobola tugamba nti oyagala omuntu alina tandikira ga buwunga nga ne kyayi wa lutunku tamukola ki? Tamusobola. Ate ffe abawanika ne tutandikira ga obuwunga. Eyo nsobi yo. Nze bw'oba ogisobola, kyekiri kyeggambye nti bw'oba osobola half acre, kyekiri olinaakera ku makya n'alowooza nti ye bw'atafuna zigula kyanja ajja kusigala mu muzigo. Nze nedda gamba aa, ne bw'oba nga z'olina zigula kibibi, but as long as ofunye permanent address, permanent address wewoogamba nti wano wange nninawo, ne bwe baba kibibi, ne bwe waba Kaabasanda, ne bwe waba Kanyogoga, ne bwe waba Kiguluma, ne bwe waba eri mugundi mulinza gy'eri, nga gy'ofunye, nga gy'osobola, bw'onaaweza ssente onaasemba. Kibi nnyo ate obwavu okukutwalayo nga ne gy'ogenze ogenze kupakasa. Nga bwe buntutteyo sinze nga ŋŋenze. Si ggwe agenze. So kola ky'osobola, ojja genda oprogressinga mpola, ogenda oprogressinga, ogenda oprogressinga, ogenda oprogressinga. Mukama ayinza n'obutakuprogressingisa nga bw'oyagala, naye akojja kuba okalina. Tokkiriza bantu bakumala mu maanyi, tokkiriza, kubanga n'abo abaana aba abantu abo abalina obupoloti obwo oba ababutunda, yagamba nti bw'oba osobola okubugatta bugatte ogule ekinene. Sookera eyo mu kapoloti ng'osobola okukafuna kamu kitundu bubiri busatu, bw'onaafuna ezigula ewa Lugonvu ewange onajja nekuweera ekyapa. Naye ate sobola kukugamba nti nga tonnafuna zigula ku ya kyapa eyange, sooka opakase watya nga teziwezeeyo. Nga teziweze. Nze era abantu baŋŋamba nti mwami Lugonvu ndi musanyufu akapoloti nakafunye. Kati nze omanye emikolo kuba budde bwe bumbula, omanye emikolo gya house warming gye bampitamu, naye nga nezimu sinze nzikoze ki, sinze nzibaguza, naye nga ga nti gwe wampa obuvumu. Bonna baŋŋamba nga toguleeyo wala, bonna baŋŋamba togulaako katono, naye nga abaŋŋamba toguleeyo wala bwe mbagamba nti ez'okumpi nazifunye kwasatu tebeenyegenya, banaku bannange. Abaŋŋamba togulaako katono bwe mbagamba nti nafunye ennene ya 25 tewali ankwatirako, kubanga n'obakyali mu muzigo. Kyekiri kye watugamba nti bwe mba ŋŋenda ku poloti sitwala atagulanga. Totwala atagulanga, tajja bitegeera. Agala nfune wali. Ate omusindisi w'ekigaali omutwala otya akulondera emmotoka? Awulire omutima. Bu, bu, bu. Abamu afuna n'obusungu omusooso gigula. Abamu omuntu akeera ku makya n'agamba ekyo tokigula, naye nga takulaga ky'oba ogula, naye ng'oluusi kyagambira tokigula tayagala okigule, kubanga ye ogenda mumuleka muli eki. Era kiringa bw'olaba abakazi abawala bangi nga tasobola kugira kuwagira kufumbirwa, era akubuulira ebizibu ebiri mu maka, abasajja batulugunya, abasajja bamalako eddembe lyabwe, obadde olina emirembe gyo ng'okola, kaakati ogenda kufumbirwa akumaleko emiki. Bw'omanyi ekiri eyo omusajja akeera Olowooza- agamba togenda, n'akubalira obufumbo obufudde, Obufudde. n'akubalira naawe bw'okyalowooza nti bulamu, naye nga yagamba bwafa dda gwe lwakuba tomanyi. Tebabimala, Naye nga teboogera. ekigambisa ebyo si nti akulumirirwa, tondeka mu kibi kisikire. Tubeeremu ffenna. Tubeeremu ffenna. Banaagenda oga naye omuwala ono ku myaka ana lwaki tafumbirwa, nti nze nzekka ye byeganje mufumbo. Kagulupu kaweze. Kagulupu kawe. Olina akantu ke waŋŋamba saakategeera, nga wakagula kali akamotoka akatono, kamotoka kaffe kali. So, Kati we nayingirira mu kayumba kange ako, nze gambye essanyu lye nafuna mu kayumba ako sirigeraageranya na ssanyu lye nafuna mu nnyumba, kubanga nalinga abirabye ebisinga. Naye gwe omanyi kye bayita okusula mu nnyumba yeesooka. Era nsaba buli muntu, lwagamba nti oluusi tekisoboka, naye buli muntu yandibaddewo ng'ettofaali erisooka obanga Sooka ombuulire omusingi. Ekufulu gye wasiba emmotoka. Si kufulu, lwali lujegere. Era eba kufulu mu Kati jjukira akayumba ako tekwali kikomera mu kusooka. Mu kusooka. Kati nga ndeeta ne nkubawo, naye nga kyenkana omupiira gugwa mu kkubo. Gw'emmotoka. Eh, ng'eno gugwa ku lubalaza nga ngireeta ne njikiyiriza wano ku gundi ku polo eya shedi. Ekiwaji ekyo. Ekiwaji ekyo ekyenkokoto. Nateekamu na mitayimbwa esatu gya wayi 10 nga gyakasonda bwegiti gyakasumbuusa. Kati ojja oginyiganyiga awo. Yeki ye triangle. Nengiteekamu nga ne bw'oginyenya eyinza okuyiika bw'ogireeta kakifuba. Kati olw'okuba nali sirina security nga nkwata akamotoka, akamotoka nkaagala n'akayumba nkaagala. Byombi obyetaaga. Kati nga nkwata akamotoka wansi eno mu mupiira nga waliwo ebiwaji bino ebibanga ebigattira. Kati nga mpisaawo olujegere bwenti. Olujegere ng'olw'embwa. Nenduleeta nendusiba mu olwokutamye ovuddeyo. Nendusiba mu pole. Nenteekako okufulu ya tricycle nagigula 45,000. Kati nga ŋŋamba nti waakiri bw'onaaba ogisimbula n'agiwulira, naye ng'obwongo bwange tebuŋŋambye nti ate nnyinza okufiirwa byombi. Ofiirwa ennyumba n'emmotoka. N'emmotoka n'egenda kuba omubbi. So byonna mu byonna mikwano. Kuba obeeko akantu k'oyiikiriza.